Kikasera katufu kaba kakole konsati. Nzizenzi kola. Iyo ya kusatu nkongereyo kuna otule muntebe. Nzizenzi kola. Konsati mwengule motoka, mwengula na mataka nebagabba, mwempasaba cha omuchala wange. Kwendia, kukuyimba kweneri jira. Bobi waini tumulabako, anabayo. Haa. Omanyi waluwe nsonga nga nange nzizi sawo abantu bange gaziko zito wako gazinzi to wako kati elinya lya mulugera kero lebaita principal Robert Chagulani diwe chitibwa era sija kubali baba ampulira mbirabo konga biitambu kabako yawo mugenyo mukuru nedda baganda bange temutandika kiboko zitidde omanyi nsonga zigenda mugwanga mulange za nyini ekintu alayo jukira kunonya taka ate nange boteka muchagulani inzo mutagendo inzo mutafuna taka manyi kabako fetu kwagala nnyo nabantu petu weleza bakwagala nnyo naye yo etaka lya kuma wasoko tubulire ko watu akubererawo naye tubatubulira je byagwera era ebili bena batemba gamba mbono Lero, biyele benabade njokira nga nakatandi kanemba gamba. Lero tulikunsonga ya taka, tulikunsonga ya kabako ya jogiz. Na yengelje tulikabako ye njini njini nga netaka limu kwa atako. Bikuano jange taka, another effect. Etaka li ukanya, etaka li nichaya, etaka li mwete matema, etaka mwa ukana. Nzejasi wange na musigazi we waka na hivyo ulira yebya mataka amuchala anoba buli bali ya chika buli bali ya chika baganda abaluganda betema buli banga bilima abamukwana abamukwano baukana so etaka big deal nene nyo jitano jitera na linsaba erencha ngina subira kubake wa katikiro wa Buganda omukuru ngamuchalirako tumanya jja ku kivulu kyange ng'ensonga gye musabira musaba mpa olukusa tulwanire ku ttaka nga nsobola ddala ddala okozesa omumwa gwange nga nsobola ddala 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 n'okozesa amagezi gange ne tulwana kuba essaawa eyo nga babba ettaka lya Kabako baali abantu emitwalo ena nga babbako ettaka enowuliro woowino agamba bansibyeko ettaka enowuliro wa kiseka agamba eryange baalitwalanga lumu ng'owulirani ate ttaka tebalibbako mulimu balibbako ku buli muntu onalembo bamubbako ettaka ani bamubbako ennyumba ettaka osanga omusajja wa majene bamubbako mu mubufunze tusobola obbigatta ne tugamba Kabako ettaka baali bamuguza mpeko baalibba baalikolaki bamutemula lirye yalisigaza yayawukana nabo tutwale nti ekintu kimu wagula mpeo ettaka lyawukanya baganda bange n'ekigambibwa nti omusajja yali kuguza ate yakusasula anti nkuddiramu bwe nkuddiddemu kagamba mbuno nkubanja ettaka lyawukanya sibadiddemu abawagizi nga mbagamba nti newamu abawagizi abampa ettaka eryo wama ebitaka ettaka lyawukanya namwe mukimanyi namwe abaali mpa abawagizi mukimanyi nti mwampa kwawukana n'abantu naye kye ŋŋenda okukola nkyasigala nga nnoonya ettaka era nkyali mugumu nkyayawukana nammwe tukyaddamu ne twawukana tukyaddamu ne tukolagana na ttaka kutaka kutaka munyakole ku ntezi kati obuzibu abawagizi be balina obuzibu kuba bavulira ettaka abawagizi bano balina era ate abawagizi guno musa ŋŋenda kusayira abawagizi buli omu ŋŋongera okungulira amataka mwawukana munde tanjawukana naye kye tuba tukola tugule mataka nze nja kukubagana nabo twongere mataka nze nja kukubagana nabo tugule n'amalala nze ŋŋumi weeri ate afazali nga mpita ddumu nanga zivuga ekyegeeza wakubagana nabo ettaka n'oli wangula mbagaye mu bufunze yagula mpeo ani wangula mu bufunze agambye mpeo kwa muogera na yao esawe no muogera nani ne Kabako yakola chi yagula mpeo yagula mpeo ndango muogera yapibwa yagula mpeo yasasuwe takalie yalisigaza yakola chi chetwevuza yafirwa nafirwa teka yo microphone ba kubale togena ne bakuzika nafirwa kubetaka we bakubba tobika Yaso kubanduru baganda bange ettaka baliba era omanyi lwaki ng'enda ekintwala ku jogizi kufuna ddala ekintwala ku jogizi ate kuswaza baliba era ekinzizayo paka mityana
kupumeza ntino teri ajja kuddamu kunziba ko ttaka nga ndiguze kulya emikulu emitiyana nga ndiguze kujogizi nga ndiguze mitiyana kuba ettaka eryo lya layisi abo wagezi oddigula katono nnyo kabako ogambye nti lyawukanya lyawukanya ekitegeeza ebyo byakwawukanya ne Jeff Kiwa n'ova mu TNS kiddamu ettaka lyawukanya lye lyakujja mu TNS ettaka lyawukanya Chiongere chikumeza. Na yuka nako neshiba. Aji mwavayo babili. Mwavayo mwembi. Lwataka. Mwavayo lwataka. Uli yavayo lwa ndia ya nsimbi. Lwa ndia ya nsimbi. Mwavayo lwataka. Wachi mwewezi kilabio na mutaka. Zimba kati etaka lia ukanya. Etaka lianja ukanya na abantu bangi. Etaka nesika zemi kwano. Nesika zabafani abari kula. Ettakali ate tola babali bangu b'emisinde walaba ya bali baliyo bafani bebaliyo naba ne buloka duka eyaliko kugambye ettakali awukanya ne yateekako omukono aduka emisinde ne yateekako okusembayo wotera kumanya ettakazibu bagamba mbulete eyaliko nga yafa leta omukono guno nga yafa ng'omuntu yafa dda baamusiika dda ne bagamba mumulete so ettakali ewuunyisa bakutuma n'ali mu ttaka ngomwana wetu omulabangako zekatetakale nalinakula nga bafadde emyaka 10 wabodaboda ngowabodaboda mujawa nze kabako kabako watusuubiza kolabo 7 n'eddumuna yatuukawo omanyi kolabo bulingi polobo kati ddumuna oyo bwe muteeka mu luyimba ate biba biwedde kuba ennaku ezo namutadde ne mu vidiyo yange empya ate baninda bulinzi ne bagamba aliwa kaya tebwe namuleta ku stage bayi kabajja kunsa ajja kuba wapei aba bachala babei ndio mnaanza kunsa sasa bebe wabata bapate milioni sifa munju kati nze byo sibiriko asigale mu kisinga avumbe kwategerera nze mutegerera wagenda duke ne verse yange toyagala kuyingira mu nsimbizo kati ko wanala ba finance omulaka ko kupana naye kati wonna wakutera wale baso oboi no musasula kala toyanze bagala nya banja kala bampita kaba ko majeka kutaka infant takataka ngo olaba wakizi bange uluna ku mashallah taala olokutano ngenda kusala ko ne mikwano janga abomo wino nzija bachali bange tubongeko bachali bange abomo geto mwelero nzijo lukuna olwalero tubongeko ate bachali bange na taladala bante birudi wena kulira olukuna nzija tikiti njikuletera mu njuyo ndahilo bilala mina ndi musaji kunyo ate nga ndi mula munyo ate nga ndi mukumunyo I'd like mahogany they call me General Macheka kutaka infantry takataka abalinze kujogesi kulomukaga luno chanja ulo chachiri kushoyo echenja ulo temuchirabanga kuchovola bachanja ulo echenja ulo tebachogera echenja ulo tebachimensioninga chovo amanyalo acha abantu basasula baba bazze balabe echenja ulo echenja ulo sasula mutwalo chirabe echenja ulo that's what they call dance with kabako mugenda kuzina mugenda kuseka mugenda kunyumirwa echenja ulo I think however much sichikola angako nange chinavu I've done the rehearsal for about 1 month training for you guys waiting for you rehearsing doing my best so I can't wait sobola kulinda netegese nnyo besunga mwana tulaba bayimbi bangi nnyo kuposta bangi naye muliwo abataliko lili paso tetumulaba lili paso kwa aliyo we motoka sawa butamuteka ko kuba motoka yalinzi bunango jiko palaso tetumulaba ko palaso namuteka ku poste yo kubiri jasibu bano bakola posta balwa ojikola basula munyo kuba posta ye kwa ali kwe kuline list endala kweli ngabo manyi ati walona ina wano list ya performers ndabe wano obali uwaji ndetere njirabe wano ya ngambira ku chaibetsa kumpere ku list mp ya abantu chikumu mwa achikumi atano monana nabakuruba sawanya nabakuruba mwe mu industry nababa mtetubala bakunga bebe kulu songa ya bebe kulu yo indala yo tujirekeye na fukubatela nabo bagizine ndala songa yeyo tujireke mwe songa yeyo ndala si ya poster tuze tulaba ebivulu ebimu byokola obashoze zimu zokola zimu ziganagana na ye ku sigananga I'm one of the best njidamu sibanga ko ku show you know why they hire me kirabi kanza kulira omukisa neba za katonda Neba zabuli promoter waluwo mwami omwa mwitabitex. Yansanyo seza ya gambe.
nebo okolo tianga totimbe kabako oyino muteka ku poster nebo biba biku ne mubo nyizo tia oyino teka kabako ku poster nensho yasemba yo ku autospaz walanga abayimbi banji nete bajja lolo banajja yali wero coming atinage nali bize nage nayimba kumwenda tewanda ba twali bize awe bifulunga bakabigula twali bize nyo inane mikwano jange besayimbira nakabayimbira nako ezo bemubende twali bize nchidamu kuluna kungambira ne show 13 ngabakabigulawo show zonna zonna zeze twayimba tetwakusa na bantu chovola ba concert tuzikola kati concert twaina nazikola mbisera biri na enjala yali etuluma ungaye banayiwawe binyebwa no papanga bulikanyebo yagalo kali twali bayala nazo mukubbo